gwe wenna sebo oba nnyabo ng'otambulirwako obukyayi, ng'otambulirwako obukyawe, gwe wenna ali eyo nga bakadde bo temwogera lulimi lumu, nga bakwekyusiza, nga tebakuwuliriza, kwata ebigambo bino. Bwali ozaalwa, wazaalwa bw'omu, wazaalwa oli bwereere, engoye wazifuna luvannyuma, n'okuzibwa okutuukawo otuuse. Naye n'ojja weesanga mu nsi ng'osobeddwa, wayagalibwako bakadde bo, wayagalibwako baganda bo, wayagalibwako emikwano, wafunako emikwano ng'oli muganzi, wafunako emirimu ng'ogikola bulungi era ng'oyagalwa. Naye olwaleero ensi ekyuse, ensi ekukyukiddemu, emirimu gyafuuka emirimu, ensimbi zaafuuka ensimbi, buli kimu omala kukikaabira. Ne gw'ofunye ng'omwagalwa n'atalaba bulungi bwo, ne gw'ofunye ng'omwagalwa n'atamanya kiri mu birowoozo byo, n'olaga omwagalwa nti omwagala era ebirowoozo byo ebikutuddemu byonna birungi, naye omwagalwa tabiraba. Nkusaba obe mugumiikiriza mu mutima, nkusaba obe n'amatu abiri, okutu okumu kubenga kuwulira bingi, okutu okulala kuwulira ebikugumya. Otambulirako obukyawe, ensi ekulaga nti oli bw'omu, emikwano tegikuwangaalako, enfunayo tematiza bulamu bwo, obwana bwo tebumatira ky'olowooza, kubanga n'obuyambi bw'obuwa tebumala, n'obuyambi bwe bwewa gwe ng'omuntu tebumala. Emirimu gy'okola ogikolera mu bugubi, ogikolera mu bulumi. Guma ogume, oyinza okusangayo n'omulala ng'alinga ggwe. Tuula wansi weteekemu omutima omumalirivu, tuula wansi weteekemu omutima omugumu, tuula wansi weebuulirire, osanga enkya eyakukyawa oliba wa mugaso gy'ali, osanga abataagala kkuwa enkya ate baliba baagala ggwe bawe, osanga abaakukyawa enkya balyagala okubeera mukwano gwabwe. Mwattu ebintu bikyuka, mwattu ensi ekyuka, mwattu emirembe tegibeerera. Gw'olaba ng'akulumya enkya biyinza okukyuka, n'olaba nga kkakkanye ate nga gw'oli waggulu. Mwana wange, gw'ow'obulenzi n'ow'obuwala, ensi tekoma, eby'ensi tebikoma. Ng'okyali mulamu, layira, tuula ku kitanda kyo
olayire ogambe nti siina kulemwa, siina kulemwa. Abantu tebajja kunsinga maanyi, ebigambo by'abantu tebijja kunsinga maanyi. Weenoonye, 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 weenoonye. Enkya ojja kulaba nga bikyuse, enkya ojja kulaba nga weeyagala. Gamba nti saaza lwa kubonaabona, osanga waliwo ekireeta bino, kubanga bingi by'otamanyi. Tubonaabona nnyo mu nsi, naye nga waliwo ate ebikusike, waliwo ebyasirikirwa mu kika, naye nga bakadde baffe baabimanyaako. Jjajjaawo ng'alina kye yali amanyi, kitaawo ng'alina kye yali amanyi, basenga abo nga balina kye baali bamanyi, naye nga bambaddwa obukotoggezi. Kitaawo yalabako ku nnyumba enkadde n'ebyalimu, jjajjaawo alina bye yalabako, naye okulidde mu kukisibwa. Bakukisa, babakisa, n'osoma eddiini, n'osaala, n'osoma essaala ez'enjawulo, onoonya emirembe mu nsi naye ne gigaana. Buli kimu kye baakulaga bakadde bo okikoze. Baakutwala n'osoma eddiini, buli kimu okikoze, era eddiini wagimanya, naye ate olina by'oyinza obbabuuza nga babimanyi ne batabikubuulira. Mwana wange, wajja bw'omu, ensi wagiyingira mu bw'omu. Tuula olowooze, tuula weebuulirire, tuula omalirire, tuula otegeere bino. Luno luuya lwa mu nnyindo, teri agenda kukuyamba mu nsi, buli omu yeerowoozaako yekka. Teri agenda kukuliza bwana bwo ng'okyali mulamu. Bangi bakwesamba, abooluganda bwe mwaliyonka buli omu ayogera kikye, naye nga tolina musango gwe wazza. Lwaki abooluganda mukaaga mukolagana na babiri bokka? Lwaki okolaganamu na basatu bokka? Kyava ku ki? Lwaki mweyawudde yawudde? Ensi y'obwavu mbi nnyo, kuba ne gw'osaba okkuwa takuwa. Olwotagana ebintu eby'enjawulo, by'olwotagana tomanyi kwe byava, tomanyi nsibuko yaabyo, naye lw'otambuddeko n'ogendako mu balaguzi bakugamba nti mpewo za kika. Bw'oddayo mu b'oluganda okwogera ku nsonga ezo, osindiikirizibwa, okizudde nti oli w'omu, okizudde nti bakunaabidde mu maaso, okizudde nti ofunye obukyawe. Tuula wansi weebuulirire, ogumiikirizenga nnyo mu bintu bingi, ofune okusalawo
omanya ddi ti ekituufu kyekino, omanya ddi tinina okutambula na kino, omanya ddi tinina okukwata ekkubo lino, omutuufu yaani, omutuufu alivaawa? Kubanga byonna byempulira bifaanagana, abantu bonna bafaanagana. Ngezezzaako ku mikwano nkizudde nga gifaanagana, ngezezzaako ku basawo nkizudde nga bafaanagana, ngezezzaako ku baagalwa nkizudde nga bafaanagana. Ekituufu kye ki mu nsi? Manya ddi omwagala gw'enfunye nti ye mutuufu? Bw'ofuna omwagalwa ow'ebigambo n'ava eri n'akugamba nti mukyamu, n'omulekawo, omanya ddi ekituufu nti kye kino? Weegendereze mu nsi, tobuukabuukanga na bigambo, tobuukabuukanga na by'owulira, tobuukabuukanga na bantu ba nsi be bakusuula ate tebasobola kusitula. Ebigambo bikusuula oluusi nga togezezzaako. Bw'oba kugambanga nti gundi mubi, ng'obadde oteekateeka omutuukako, ebigambo ne bikukomya mu kkubo, oba mukyamu, ogezangako, weetuukiranga. Eyeetuukidde tanywa matabangufu. Tokkirizanga omuntu yenna okutegeerera, obangako n'ekitundutundu ekyetegeerera, obangako n'ekitundutundu eky'ebirowoozo ebizimba. Weefumiitirizanga aŋŋamba y'ani? Oli wagambanga nti gundi mubi, bayinza okuba n'empalana n'amulemererwa, ate n'alowoozesa ggwe nti ne ku ggwe mubi. Ebintu bingi ebireetera abantu okufuna obutakkaanya, ebintu bingi ebiviirako abantu okukyawagana, ebintu bingi ebiviirako omuntu okwogerera omulala. Ensi bw'ogitambuliramu ng'ogoberera ebigambo ekulema. Ensi osalawo busazi ng'ofuluma mu nnyumba yo n'obeera straight ku ky'ogendako. Amatu abiri agakuli ku mutwe, amugaso gw'amatu ago, okutu okumu kuliwulirizanga bingi, okutu okulala kuliwuliranga ebitono eby'amakulu. Naye ebitono eby'amakulu okutu okumu bye kuwulira, ennamba y'abantu esinga obungi bagisuula muguluka. Okutu okumu kutera okuwuliriza ebirungi naye nga bitono, okutu okulala kuwuliriza bingi naye nga bibi. Amatu abiri, omuntu w'ensi, omanya ddi tingoberere kino? Waliwo olugero olugamba nti obulimba bwetoloola emirundi musanvu ng'amazima gakyayambala ngatto. Nkiddamu, obulimba
bwetoloola emirundi musanvu ng'amazima gakyayambala ngatto. Omuntu asobola okugerebwako kino na kiri, naye nga mu byonna ebituufu bitono. Omuntu asobola okugamba kino na kiri, naye nga mu byakugamba gwayogerako baafuna butakkaanya. Omugezezzaako n'olaba oba bwali omutuukiridde, n'olaba empisa ze. Omugezezzaako osobole okukakasa bye wawulira, ebigambo bisobola okukusazisaamu ekkubo ly'obadde ogenda okukwata, naye ng'ate ye wabadde omulamwa gwo. Ebigambo bulijjo bikoma ku bantu era ne bibazibira amakubo, naye ng'ate ye wabadde ekituufu kye. Omuntu w'ensi yandyegendereza nnyo. Bingi ebiwulirwa, bingi ebyogerebwa, naye mu biwa obudde mubigezaako, mubifubako, ogezezzaako okunoonyereza oyo gwe boogerako ekintu kituufu. Kale nno, ebigambo by'ensi biba bingi n'ebituufu nga bitono. Obulimba bwetooloola emirundi musanvu ng'amazima gakyayambala ngatto. Ogenda kumanya ddi anaakukwata ku mukono, ogenda kumanya ddi alikubeererawo, ogenda kumanya ddi omuyambi ow'omulamwa, ogenda kumanya ddi nti omusajja oyo oba omukyala oyo alina omulamwa, ogenda kumanya ddi nti omusajja oyo oba omukyala oyo ayinza okukuyisa mu buzibu, ogenda kumanya ddi nti oyo byakola bituufu, ogenda kumanya ddi nti olina kwekwata ku gundi. Ebyama byo tobigattanga mu bigambo by'owulira, ebyama byo tobigattanga mu mikwano, ebyama byo tobyesigamyanga ku bantu obanga n'okusalawo obanga n'endowooza ekutwala mu maaso. Ekigambo kiyinza okubaako ensibuko, bangi bafuna obutakkaanya, bangi bafuna okulemererwa gye bayitira, bangi bwe bafuna okulemererwa gye bayitira balowoozesa abalala nti gye tuvudde wabi, gye nvudde wabi, gye nvudde wakyamu. Naye nga bye bye yabadde ayagalayo byamulemeredde okufunayo. Mwegendereze ensi, ebimu biba bijjudde obukyayi, ebimu biba bisinzidde ku butakkaanya bwabo, ebimu biba bisinzidde ku bantu abamu nga bakula muwawa, ebimu biba bisinzidde ku bantu abamu ng'entegeera yaabwe nnafu era nga ntono, ng'ebyokutegeera alwawo okubitegeera, oluusi n'akusazisa mu ky'obadde ogendako. Banga n'okusalawo, banga n'okulowooza, banga mumalirivu, gamba tinina okugezaako
ku buli kyendowooza okugezaako. Nina okutuuka gye nnina okutuuka. Nina okutuukiriza bye nnina okutuukiriza. Okubonaabona okusanga bw'omu mu kitanda kyo, mu maka go ne mu kkubo. Embeera bw'ekubijjira, emikwano gikwesamba. Embeera bw'ekubijjira, ebigambo biba bingi. Otuuka n'oyita emikwano nga tokyalina gw'olaba. Otuuka n'oyagala gundi akuwole naye nga tayinza kukuwola. N'otuuka okusaba gundi ate n'akwogerako. N'otuuka okwagala gundi abe mukwano gwo naye nga ataakugeya. N'otuuka okwagala obulire ku gundi ku byama byo naye nga bw'atuuka mu bangi ataakugeya bugeya, n'akusensula, n'akwanika obuziina. Bwe gutyo ne mu kubonaabona kwo mu bulumi bw'oyitamu, salangawo bw'omu, towulirizanga ebigambo by'abantu. Oluusi ziyinza okuba empalana zaabwe. Oluusi ebigambo by'owulira abyogera ayinza okuba tayagaliza, abyogera ayinza okuba mukotoggezi, abyogera ayinza okuba omutima omubi, abyogera ayinza okuba nakamwa ntette, abyogera ayinza okuba yabikwata bubi, abyogera ayinza okuba abyongeramu. Ogezangako, osalangawo n'ogezaako. Mutima gumubangamu okwetuukira, wetuukiranga okukakasa, wetuukiranga. Mwana gwe, mulenzi gwe, mukyala gwe, musajja gwe, mu kitundu mw'obeera, mu nsi gy'olimu, yonna gy'obanga ogenze okunona obuyambi, wetuukiranga. Yonna gy'obanga osazeewo okutuuka, osookanga n'ozza ebigambo ku bbali n'otuukayo. Bw'osalangawo nti ogenda kuzimba nju, osalangawo nga ggwe omuntu. Mwana wange, obanga mwegendereza, tewabangawo akusazisa mu ky'ogenda okukola. Weewaawo, bweza nnyo, bweza ddala. Abakuume liiso ddene Dunda Namugereka Kiwa Mirembe. Yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.